Kali, oli ku Uganda lifestyle, amanya nze sega wa mulishit. Emitwala abili ganatero okuwera. Eh. Mm. Bwedu. Bwedu. Bwepa. Kuchi. Ku lifestyle. Basabuswaiba. Mm. Echo kya manyi nyo. Mm. Musabuswaibinge kubakwe kuno mukusosi ebyamazima. Okay. Ee, stories on end to for this anger one. Eh, abantu webuza Facebook akufuna ati. Ku Facebook oteka mu Calvin Kayanja, Immigrant Care Services Limited. Mm. Emirimu jaffe mugimanyi bulungi. Okay. Kuba yambira ddala muve mu kukukusibwa, okubibwa abaferebwa wano yagala mulimu gwa wabweru, tomanyi company ntufu. Twekwate. Kukwerele wenyini tuja kuyamba. Okay. Okutu usajoraga. Yesewo. Mochisera chineno, abantu babo, abali kucheyo. Baine zarao. But ya. Bazara wala Lwasa, Emmanuel Lwasa Kawezi. Mwaka no. Nengamba mbutufu. Mwabande buba akadama. Banji baiti divu. Banja nebaga waka no. Waka no. Abana baba ukuka. Kwa? Sisu bilante liyo kadama omusiru. Ainzo kutandi kukudiscussi nga kubitundu byekyama. Bakadama bange bageze chimala. Awoleleza? Okumanya nti omwana ugu omuzadde mutagenda kusikira bitundu byekyama. Omusajja omugagga kabe n'omukono munene oba mutono oba inachi. Yoyo. Gwe bayita omusajja. Kati video yeyo yelwasa. Yabadde mu video yelwasa. Ate video nze ndaba Lwasa. Mulekana video yevude negati sinze Lwasa. Na hati yongo mbuna kudeo na agamba wa mwaili. Ya sakala kumanyaneze video ndabani. Ndaba Lwasa. Na ye chikuru, echini video ba Lwasa obani. Buwabanga ye Lwasa. Ye Lwasa yoyo. Atomu gaga abenachi. Nkore sete nkore na ebitundu byekyama mori musiru. Obude mbulino unyua kumbucha mirondo. Hey. Basaji obude mbunaba inakuhuma na mbia nsimbi. Zenjagala nyomu kaza alimekuli imbi wali imbi wachovola ba. Ndi mweita bakazi barungi nenga toli mufombo. Mukolerera kunonya bitundu byakyama sibasajja ba mugaso. Lwasa ki yakoze kola bajiki. Ataba sajja bayina bode bwe sente bayina bode bwe bitundu byakyama. Bagenda mu jimo okubigezaako. Obo budda bagaga tetubulina. Bagaga bagala na katovude kuoleza. Ani ze nkubulira. Era nalabya abasirusiru ababukira Lwasa. Lwasa yoyo ye yakola sente. Atomu wadde yoti. Ani ze nkubulira. Omuwala yenna ayinza okujajinga Lwasa. Yoyo nga gwolya abaana bo bajja kusikira bitundu byakyama. Tebabisikira. Adi nkubulira gwe yagala owaboda wonga ayina smart nankani. Naye abasajja batalina budde bwa nankani tubeera mu kola te budde babu ina ba Lwasa. Abantu bagamba nti buli muntu avayo na awoleleza. Ayinza okubanga ayina ekizibu kyekyo. Adi ze nkubulira fe tuli basajja bagagga. Kitegedde. Musajja yenna ayina kuba na sente si bitundu byakyama. Kyovola bandi mukyayenjera nnyo oyagala ono oyagala oni oyagala butundu byakyama. Si makulu ga muntu. Ne kati waba yeemanya ekizibu kye lwaki aba agenda kwono n'ono. Ani kye nkubuulira Lwasa ani omukazi. Bana bakazi olwaleero one. Bobo ogambye nti bakadama bange society yange gye nkulembera. Sisuubirayo kadama musiro. Tebasoba bibeeramu. Ayinza kuvaayo kujajinga Lwasa ndi mutono. Ekisooka ebyo byonna byonna omusajja oba mutono oba munene ekyakutwala emitala w'amayanja singa ebitundu byekyama bye byali bibeezaawo omuntu wandigeze okitegeera naye abasajja baayakula ate naye ng'asobola okukubeezaawo ge makulu naye ensobi eba nsobi Lwasa wabanga mbutuufu tatuukiridde tulinakyo tukyogereko ate muntu alina kutuukirira mu byansimbi ebitundu byekyama bigula emmere mbadde mmanyi kyekintu ekisinga obeza abagula poloti muziguza bitundu byakyama sirina kadama bweru musiru era n'omumpa nti kadama yavuddeyo n'asekerera Lwasa ku lw'ekikula kye oyo tumugoba mu sosayate yaffe gwe wenna akimanyi nti obugagga ze sente okulekanga abaana bo balisikira bitundu byakyama gwayinza okujajingaati ze kyenkubuulira Lwasa singa yabadde tawera naye nga talina sente atoli yandibadde talina kya gamba bantu obudde bumala mukunoonya sente siina kye mugamba. Okay. Okitegedde okuleka ate okwewuunya okwewuunyenya bamusekerera anti abamusekerera ekibase kwasa obusungu lwaki atabala eno neeno nga atakimanyi tawera anti kati kankubuulire ekyokuwera okwa Lwasa sikulinaako evidensi n'ekyokutabaala kyekyaye ng'omuntu baatabaalamu nabo bayinza okuba nga tebatudde okitegedde naye nze njagala kukyusa ndowooza z'abantu. Olwaleero tulina generation yebuze abawala bangi balesa abasajja ab'amakulu
ngaba nonya simati nanga waya aba wala banji bale saba sajja basobola nokubabezaawo oruo kubanga tebali contented yalowoza okusanyuka mu buliri kwe kusanyuka mbulamu nate wechiri oshegera nibamalirizanga bazunze buzunzi nga nabano baleseewo abantu olwalero abawale nambe singa alaba omusajja yevuga obulungi omusajja asobola okumalira ebizibu bye n'amalirizanga agenze n'akavubuka buno obukeera mu gimu kalino omubiri obukeera okulya emirondo gyabwe nga tebulina na future nena abo boyina okufunayo obudde bwa service kabeere mugagga kabeere atya oba service ali atya kasoba nga omusajja alina essente naye ate awo muba omufuse bannakyema ati nze nkugamba kino tugenda kubatwala kabaki ati kati nkubuulira abasajja abagagga bonna bwe baba bava mu bulamu bw'ensi tobalaba famire zisigala zikayanira bya bugagga ebitundu byekyama sirabangaka bikayanira ogomanya kiba kikaabyo omukyalo oyo babireeta ku lumbe ne bagati emipiira gigino Yenze kunyimba nyingi tuzisa abantu. Ne sirabanga ko lumbe lwonna. Lwebaleeta bitundu bya kyama bya mugenzi ne babireeta omudiiro. Abaana babajjayo. Abaana b'omukyalo oli musikire omupiira guguno. Abaana b'omukyalo oli mutwale kino. Bwe bibanga ebitundu byekyama tebisikirwa. Omusajja yenna alina kukola ssente si bitundu bya kyama. Abajajinga Lwasa simanyi n'osolita gye mugijja. Sisubira na kadama kwesirwaza kuba ekyaba twale bweru kugenda kola sente bwimanga mwali mwagala smart wire ngaze zibemirizawo omuntu ngera buje sanyumbulamu bwandize wano kubavubuka bajini naye era ne nkuba kye yagenze nakomawo era abayagala omusajja awera hadi yes wadebaga babera ko banga ki why teriba watewangala abantu bayina okukijja mu birowozo byabwe ne bakitegeera nti ensi okubeerawo ino okufuna abantu abokusobola Sabantu bozanya nabo. Kigasa ki omusajja okutuusa ku ntikko nga tasobola kutwala gya kutwala nga tasobola kugulira Range Rover. Kiba kimala. Kigasa ki omusajja okusanyusa mu buliri naye nga mu public okaba. Nga tasobola kugulira kalega. Tasobola kugulira masuka. Tulina kyongamba. Kyogamba omusajja omwavu yalina okuba ne simaati. Andi kati omusajja omwavu abeere ne simaati ye naye abakubiraawo. Omusajja omugagga yenna alina ssente tolina ky'omwongerako kirala. Kati kitegeeza ogobagidde bakazi b'abagagga bende. Nadyo bw'okwenda kirala nnyo n'okubeera okumativu. Andi kati kye nkugamba kiri bwe kiti. Bano bonna abasekeeterera Lwasa. Gwe buba bbaawo alina simaati waya nga takugulira nkulenji rovu otambuza bigere oli ku boda zigenda nakukutula amagu. Tolina ky'otugamba. Omusajja yenna anywera ssente z'ebitundu bya kyama. Okitegeera? Tulina okulwana ennyo. Tulina okulwana ennyo okukyusa mindset z'abantu kubanga tugenda kukola generation enfu. Olaba abantu nga bali mukaayanira bitundu bya kyama nga bwe babadde ku bya Lwasa. Okitegedde? Nze nkugaye nziisa abantu bangi, nfiiriddwa abantu bangi, ennyimbe mu kyalo tuzibeeramu. Ne baabanjula ebyobugagga. Siwulira nko we baleetera bitundu bya kyama. Okitegeera? Kituufu. Ye, so abasajja abakoze ssente tulina kye tubagamba Lwasa munenye ki? Mukazi we yevuga. Kati nno, awo twalira guno mukisa tumugambeko, alekera okukyusa ono n'oli. Enkola ye bwetyo bweri. Kati wano twamulane n'abatanzi kati wuyo aline enjo. Nino obuzibu bumu. Wadde nga nvudde kubasekeeterera Lwasa n'okukyusa mindset zaabwe. Nti mu nsi omusajja agumira ssente si bitundu bya kyama. Kati ate nzire ku bagagga b'e Masaka oba bava mu maalo. Buli mugagga eyasomoka lwe Lwanze yansomera. Teri mugagga ayogeranga Lwasa bagagga ffenna tubamubinde bulala nnyo. Twogera byamakulu naye n'owaniriza omukazi Lwasa tannalaba alaba naawe. Oyina engeri gy'ontabudde. Lwasa nga y'omuntu. Ate abagagga n'abagagga. Ati kati kankubuulire. Ekyokumujaajinga ku bitundu bye ebyekyama kinnyiiza. Kuba alina ssente tolina ky'omwongerako. Okitegedde bulungi ebitundu byekyama tebirima mmere. Ekyokubiri ne neewunya abagagga b'e Masaka. Wanu Lwasa munenya kulwa kalakita ye. Okitegedde? Nti teri mugagga alina ssente ng'akola Lwasa by'akola. Kudawo buli kaseera kwogera ku bakyala basajja bagagga boogera ku business. Baseringa business ideas. Oba bannamawulire ffe abamuteekamu ekyo. Ati kati one, bagagga b'e Masaka nina nabo ebizibu. Kimo.
Bajja na malo manjo kusomukalwera. Era tukwatagananza na bagaga be Masaka. Nibwo tutudde mu bala netegera te we Masaka kubate babula mbawo buvi. Embozi yabwe te yakana nyonga bola ba Lwasa Lwasa. Lwasa mwagala ngo muntu yakola sende. Ne rokubati yasomukalwera. Bali ne bintu byebata ukana na baba gaga be Masaka batu. Naye woyogera ku bagaga weteeka ku mwanjo nnyo. Ee ati bagaidi ntudde. Bade bali bali mwe mitendera nti bali ba Lwasa banagwadda. Mu just bagaga. Ndi ya wa Lwasa. Bodete ka mu mwanjo ali kuteeka yo. Gwe bagaidi ndi ya wa Lwasa abandi kuzana bani. Ee ku status yange ndi mugaga ku family yange. Wano choli mukogera ko oyogera obulya mugaga munno. Ndira mukaga munnange ntikomya kumalo nawe byotwa bikowadda omukazi gwolwaniriza sigwe ya muzoka kabasajja ba muzoka ko bali eri bali nakubinala nyote bana bana bichebyo yogera ochitegera bulungi oli ku mukazi omulinyi sise bezwali te tumumanya omwogeddeko Lwasa kyali basajja bangi nyo abagalo kibe abelenga akyuso nono noli echo kuchuso nonoli yes abasajja bachusa bakazi tubachuse jote tuyeza kwegana ate tuli na sente na ye chokudda otandi ato kupano nozo kubafula topic Chechita ina makuru. Awata nonya maulide. Ati uganonye zoti ya. Echikuru naba promoting Lwasa ba mulimba. Ati bagenda kumukube chigera ba mumaliriza. Aina sentezi. Ati chenkubu ulida azirina. Tula bia kubagaga banji. Ngaba ine sente ba manyikidwa. Nenga to inza na kumanya mukazi kwa kulati. Kwa abeira na hii. Kati kumulonde guli ya liyomutu wa badenechi. Unaka ntua katonu. Wade wa muita jaka pema. Kati tutanike baita ba Lwasa. Kwe kola sente. Kola sente. Reti yomane sisi. Kwa kumusungu mkwata kumubwa. Avunana Lwasa kuba neche. Obusungu mkwata nyoku muntu. Avunana Lwasa butawera. Kubanga Lwasa mugaga. Singo banga te wawela, tena ole mele luo kukola, tao nawe kwe kwe ndia. Nesobo ujaga zaati. Ustake demu. Aina kukula kuplanti. Iye, njagala tugendi towe langa mkazi wapu gale njirova. Iye, ngo sura kiwa ferije tu sura kololo kurusozi. Ustake de, iye. Iye, kwa gala bagendi towe langa mkazi wata ambulina mumoro katali nyaboda boda. Chiba ito musajja. Atene guanga na haba ntubai ino kumanya. Ebitundu byekyama tebisikirwa. Kati chino tachikira tabula makaga Lwasa. Nemu chala uomu pia. Gowala vya mkazi yenyenya. Mkazi mnyibu. Kufe public na yeba ni haba aso kukumanya. Mkazi wabaya laba ngobutu. Ebitundu byekyama temiza kumube zao. Gwajita ya vayo. Gwe ya mtu wala yo. Mneda simu. Kati hali contented go ingilila wa monsonge. Ah, hai. Kati hibu haba hali contented yomugambati. Kati.